Empaka eza Uganda International Badminton Championship zijiddwako akawuwo olunaku olwaleero nga President wa Uganda Olympic Committee Dr. Donald Rukale yaziguddewo mu butongole. Zino z'empaka ez'okusunsulamu abaneetaba mu za Olympics ezisembayo nga mawanga na mu 9 n'abazannyi basoba mu 5 be bavuganya ng'ezimu ku nsi ezirimu kuliko India, Brazil, Canada, USA, South Africa, Egypt, Nigeria, Spain, Finland na mawanga amalala. Tuli basanyufu nnyo that Uganda Badminton Association etegese this competition. It's an international challenge competition. Tuina ensi ezisukka mu 49 countries eziri wano. The players who are here bagezaako okufuna points of qualifying agenda mu Olympics mu Paris. Tuina omukyalo omu naye ali mu process y'okufuna points ogenda Paris mu July eno. Era we appreciate Uganda Badminton Association kyekoze okuhostinga ensi zonna ezivudde mu America, mu Latin America, mu Europe, mu Asia, mu Oceania ne Africa. Era tusuubira competition egenda kugenda bulungi weekend yonna nga banoonya points ogenda mu Paris Olympics mu July eno. Twafuna entries 45 naye nga Uganda yingiza abazanyi 97 naye nga bonna tebasobola kuzanya tournament kubanga ranking y'abalala eri wansi nga mulaba nti abavudde ebweru bangi kati nekiba nti abayingidde gye tuyita mu draws qualifier ne main draw bali 3. Abazanyi ba Uganda bakakomawo okuva mu mpaka eza Thomas and Wuba ezabadde mu ggwanga erya Misiri era basuubirwa okuteekawo omutindo omulungi. Tournament yene eliko points nyingi ezisobola ezisobola tuyambako mu kuqualifyinga eri Olympics 2024. Tournament yene giteekayo bingi kuba ensi zanjawulo ezize. I mean abazanyi balungi naye tugenda zanya kye tusobola ate nga okufuna second place Egypt. I mean twakola nnyo kuba yonna gye twatandikira ozanya paka ne tutuuka ku finals. Still twali basanyufu wadde ng'era si kye twali twagala buli omu ayagala owangula naye nga tournament eno tugyetegekedde okumala ebbanga okubira ddala omwaka oguwedde twalina Uganda International, Kampala International, tuze tubeerawo ne local tournaments nga City Tires, tuze tubeerawo ne All Africa Championships. Tournament eno ndowooza tujja kuba tugyetegekedde bulungi nnyo engeri gye kiri nti erina waka ate nga naffe ab'ewaka tubadde tugisuubira, so tuze tutraininga ebbanga eryo lyonna nga tugyetegekedde era nga nsuubira oteekawo nze ng'omuzannyi nsuubira oteekawo omutindo omulungi wadde era first round nsooka muyindi naye ekirungi ndi waka ate era ne training njewulira gye nkoze, so nsuubira results ennungi. Abamu ku bazanyi Uganda beesibiddeko olukoba kuliko Lubega Muzaffaru, Emuddu Expedito, Tracy Naluwoza, Husna Kobogabe, Fadila Shamika, Amos Muyanja, Owini Augustine n'abalala. Abel Chitaka, Salt TV, Omunyo.